Ekyo kirungi nnyo. Bino bibagambiddwa mu kufundikira okuyigiriza abawummuze ebintu eby'emikono eby'enjawulo ku ssomero lya Kinnawa High School e Kawempe, ng'okuyigiriza kuno kumaze weeks 3. Abayizi boolesezza ebintu eby'enjawulo omubadde okutunga engatto, ensawo, engoye, okutona abagole n'okuweereza ku leediyo. We bring you the hottest gossip, and today we are bringing you the gossip of 2016 and the top 20 songs of 2016. The way that was a song from Desire. Exactly. And do you know the latest on Desire? No. Desire has posted something that had amazing fans. Just me? Just, Desire posted something and she was like, let all people repent since you are going in 2017. Why are you lying? Omukulu w'essomero lino ategeezezza nti abayizi abasinga basoma ne batuuka mu matendekero ga waggulu nga tebalina kye bayinza kwekolera. Naye bwe kiba nga tufunye omukisa ogw'okufuna embeera eno ey'okuleeta abaana ne bajja ate ne basoma ku by'emikono ne basoma ku ebyo ebya radio presenter, tuyina okubaleeta kubanga munnange tomanya mwana ky'anaaba mu maaso. Kuwonya mwana wange butabeera waka, nalaba nga kino kiyinza omuyambako okumala ebiseera bye ebingi n'atamala biseera bikukyalo okwonoonekera okwo. Naye omwana asobola okubeera omusomesa naye ng'ate akola sabbuuni. Ono omukyala akulembera Kampala executive director, mukyala munnamateeka. Now she is the head of the technical wing ED w'ekibuga. Naye buli bwaba mubuuza agamba ssente ye z'asinga okufuna azijja mu kufumba ki keeke. Ye omugenyi omukulu Haji Abdul Nur Makumbi ategezezza nti okukuma abaana mu biseera bino eby'oluwummula si kyangu eri abazadde olw'okwabakkera okugenda okukola, era n'asaba abazadde okwettanira okusomesa abaana emisomo nga gino. Abaana bye mbatuwa kubasomesa eno mu secondary, oluusi kitubeerera kizibu okubazuula ennyo bwe baba tebakoze bintu nga bino. Kizibu okuzuula oba omwana wange ayina kitone kya kutunga, oba nga bali ababadde ku radio, oba abakola ebintu ebirala. Naye bw'ajja wano kimuyamba okwezuula oboolyawo n'afuna ky'anaabeera mu maaso. Sharifu Sebunya yakusakidde eggulye lino ku Bukedde TV1.